Atamatonge gwanga eri Amerika liche yongede okusa kazito kujeno Yoweri Tibwabura Museveni kunsonga atamato eyo kujewo akachiko ka United Nations Human Rights Commission chadachi ate wabadewo embera ate muba politicians mugwanga eri ya Uganda abamu bwebavudde yo ne bagamba nti olwembera etabuse nadala yekiwamba bantu kusaide ya nupu babadde bagala omukulu Bobi Wine atu ule nejeno Yoweri Tibwabura Museveni babeko engeri gye bateseganya Bobi Wine mubukambwe obwekitalo bwati wazemo mukano akatambi ProGen Media. What about na Uganda ba suggesting anti maybe it's time you met with Mwami Museveni ne government ye ya NRM Museveni mu nkola. First and foremost njagalo manye nti tetuli bantu aba dismissive nti tutwagala kogera nono tutwagala kogera noli naye mwa Museveni gongamba kogera naye yafuka president nganze nyine myaka ena tukumwenda kinana mukaga wakaite myaka 3 mu 5 ngenda kuweza myaka ana ngaya chali president ebanga yaberede president abasajja nabachala abagezi nnyo abasinga ne kunze banji bamusinkanye Ere biruzo byabwe ngabuli amusinkana ayawukana naye ngagamba to Museveni ekigenderwa kye si kya ku situla Uganda no wabula ya kucha kujinyagulwa na kwekumira mbuyinza gende tandikira ddala ku mukuba eri ya kategaya bane be ya convincing abagende munsiko ebigenderwa byali simple ekisokera ddala kyali democracy nfuga y'abantu nga bebesalirawo ekyokubiri human rights eddembe ly'obuntu kulainia dembiri obudu. Echo kusatu kumalawo bukenuzi corruption. Nevira. Tebi ya ukana kubituo gerako. Na ye oruvanyumadu miaka asatu mwetano. Kula. Teba chobola kutula dobozi yawe. Nebalunda muntu gwe baagala. Nga nebo vayo kwe simbao. Bakulabanga malabe. Bakubakuta. Echo kubiri. Museveni ya gama ntina agenda kulwanyisa disrespect of human rights. Kuli nyele dembiri obudu. Bebawamba abantu, bebatulugunya abantu, bebalawo abantu, bebakwata abakyala. Bino byenjogerako biri public. Okuwamba abantu kukulemberwa mutabani we muwozi. Abazibe misango, abatemula abantu. Museveni abalaba ye kenyini, nena atabako kyabakolako. You understand? Ekyokusatu, obusosoze mawanga, obulaba. Ekyokuna, corruption, obuli bwenguzi. Mukula wabba wano mweno ministry ngaba mkuza wabamu tuwala wali sente nyingi jimu wezi wabba wano ngaba mkuza wabamu tuwala wali sente nyingi nebile mera blanta nti prime minister we nabanja aja kube simu H1 biveyo mauli wa gamenti kwe ya kubide ya demokozi wa RDC simutuze wa guru na ye biverewe bitu so kati oyagala tuogere kuchini Museveni you sit with him and you tell him bino in his face. Now let me tell you my because brother. There was a but this is not platform, about this is, a yes. Inter-party organization for dialogue iPod nga NUP to abadde close at mugenda kwegata ku mukago guno given the fact it mwina baka mu parliament you came out in the open yes. and rejected it okwegata ku mukago yet some people think and yali bade platform yokugusa malobo zigamwe eri mwami Museveni go government yakola bino welcome kubulireko nti fetuloza nti ensonga eno esuka kuchagulanyi oba esuka ku Museveni abantu bana Uganda abasuka milioni ana mwetano bagenda okulonda okay sibo nanti balonda but a huge amount of Ugandans went to the polls eranga bagala kusitula dobozi lyabwe ne wakubadde edobozi lyabwe lyalinyirirwa mwambi abakama ngali kubiragiro bya Museveni so tosobola kureducinga a national issue no reducing ku bantu babiri especially ngolabye nti mwami Museveni ye okwogera naye abane options biri either yakunyigiriza okkirize kyagamba oba kuko optinga nawe ofuke yes man we atenga kyagulanye ebyo sisobola kubikola nze ofuna bosobola kutula na mwami Museveni ne muru njagala of course when there's meaningful dialogue why not but you know dialogue teri meaningful etia tosobola na atengo tude engato yo kubulago bwange tosobola gamba nti jangu tuogere ngoli mukola ebyobumenyi bw'amateeka sawa zino tuogere abakyali mukuwamba abantu
Umana gutukola na ye Olivia Rutaya. Bamu wamba mwala muto miaka 2.5 aina abana babiri abato, she's a single parent, alimukomera taina musango. Abalenzi nga bawizi n'abalala baba wamba tebalina musango, abalala baba buzawo tebaddanga mukulabika. Ne wetwogerera bakyali mu kuwamba abantu. So kati dialogue kijo yogerako nti twogere kuki, ngende mugambe nti mwami Museveni ndekerawo kumenya amateeka, ngende mugambe mwami Museveni sindekerawo butemu, asoka akomye eryetemu, asoka likerawo kuwamba abantu, asoka likerawo kunyigiriza abantu. Then we can talk about meaningful dialogue. Mpozi abobompa domikisa no kogera ku iPod. iPod, the idea is a good idea. But I want you to know that we are in Uganda under a military dictatorship. iPod yenyini nga weri bwa ujukira mu bisere byokulonda. Mwami Asumani basalirwa yagamba mwami Museveni nti ugamba tituogere. Naye omukulembeze w'ebimu ku bibina mwamusiba, mwamulemesa okuyimba nga ne COVID tanaba kuja, mwamulemesa okola omulimu gwe gwe yasomerera gwafunamu ensimbi n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Of course mwami Museveni nga bweri nkola ye tatunuulira anything ekitamuyamba kusigala mbukulembeze. So njagala omanye nti iPod eriwo just kusanitizinga, kujja kwekubisa bifaananyi abirage international community nti twogera twogera ne opposition, twogera nabo ne bevuganya nabo, naye nga tewali kiri meaningful yakuba tetugenda genda mu iPod kunywa buchayi na kwekubisa bifaananyi na mwami Museveni kuba tatufaananyi na bulungi. Anyway, okay, good. Well, tugenda mukumulako honorable, but njagala kuotinga ebigambo bya mwami Museveni verbatim yabadde ayogerako ne TV ya France, naganti abalala bonna azaa basisinkana babadde bajja mu iPod ne ku platforms endala nebateeseganya ngati Bobi Wine simulaba yetajjanga nabuza lwaki nange simanyi lwaki tajja. Is it because of these reasons you've given? Certainly tuogere kuki kuba byenjogera byayagala njogere naye byendi mu kwogera kati. Okay, byendi mu kwogera kati katuogere ki?